Amanyaga nze kafiro jamada. Mwebale kulaba filimu za fe ku Zoom Studios 256. Munange bobola ba filimu ku channel ya fe nkunga tuna ba ku subscribing. Nkusaba no bombefu subscribing. Atibo malo ku subscribe. Ogera ku subscribing ocha. Wansa ugenda laba we chigambo subscribe. Chirina mu kala ya myufu. Chikone kobot. Olu chikona kobot. Tiki tiki fiyo nyo bugenda itawo bagenda kuleta kamone ndo kaka dina koka kone mu. Bomala kakona mu kajja kuba kayamba buleteka ichipya obo chifuna obubaka ufuna obaka ntutade yochi gundi filimu mpya nogena nojiraba ayate kirala kyensaba no bombe funga sibalagira mu sharing a link ku WhatsApp ku group ezenja ulo ku Facebook mubanno basobola kulaba banange mebali nyo mebali reddala Zoom Studios 256. Tulino kumanya no eba moto katwa walampye ya maji. Nafe tulino kaluba. Ata ugachi ali mabaga. Tata yesibye mbya politics kati nze ndoza bana abamuwalana. Be baluso olukolo tuwamba. Ah! Gwe, tano. Kano si mazimuliro. Chukira bana abasajja bebatu yambi kukuwamba bana aba. Sharif, zempuli ya isoro zina magezi gane esibye. Wano mu kifo kyange basobola okungiriramu ne banzitiramu. Ate kati nkulaga ssente ngenda zirya nze kale kamba noonya. Wano mu kikola ntegeerawo bulungi nnyo. Ngenda banoonya era ngenda bafuna nga tebanaaba kufuluma. Se obadde oyagala nakunzi kanga otandise n'okusima entaana. Kati kangende mbunoonye buno obwana bwa mmeeya ssente nzirye nzekka tulabe nze naawe ani afiire. Kati gwe ate kankuleke wano. Nkomewo mbunonyo bwana bwa meya buno nkomewo nkuziki kama leo banonya kati de kibira kyonna okuba obuvanjuba paka ebugwanjuba naye ate okuba eritufulumya ekibira libuze tugenda kola tutya eba okufulumya ekibira tusooke tubize ebbali tusooke tunoonye ku kyokulya nze enjala ennuma ekyokulya nga tukijjawo mu kibira kino eno tunoonye mu kino ekibira muteeka okubaamu emiti gy'ebibala ng'emiyembe amapeera n'ebibala ebira tunoonye kuba nze mpulira enjala enkalakata sisaana kweyongerayo yo njala nange ennuma nezindaba twandyeyongeddeyo ne tutambula kiyinza okuba nga tunatera okufuluma kino ekibira ate kati okupowera ku ssaawa zino tuba tugenda nze ngamba tutambule tugende kale tusooke tuwumulemu eddakiika nga ziizo tutambule tugende kuba nze mpulira nkoye zawe ntusookuleka wano mu kibira webagozemu byakuwumulamu ze ntusookuleka neŋŋenda neneeyongerayo ne kati nga lwaki oba ondeka ate nakulotako ne mukiroto ng'onduse ng'ondese mu kibira gwe nova mu by'ebirooto kyolina okumala tuyise mu bintu bingi kati ate okupowera ku ssaawa esembayo amaanyi gaffe gaba gafiiridde bwemage twanditambude ne tugenda era nze oba gw'okyalimu ebyo by'ebirooto byo yongereyo
mwana wa mama angutise chikwato tuumule muko. Nani mbade nafude fudeda. Nenga atyo kugamba nguyinza okundeka emabega. Sharif, tunyelele katonga. Ulaba tutuse wano, tuongele kusaba. Amazima dalanzi walu winatuka ngandawa tukomye. Ni ulaba tutuse wano, tuongele kusaba katunda. Aja tulagi kube yutufulumia mchini echibira. Olimu tufu, nangolawa wali winadene kwese. Echisaja wechandabye, na wadema nyi mfude. Nese wuchangamye ntingende. Nichikuleka nogeni. Ningenda. Chisaja checho. Chino, esitero kwa mbala akakofira, akablaka. Akablaka? Eee. Ubacha abadechi, nangi nabadao, ngamine wacha mkubibifana ni. Echi muvema pekeni, echi mkubolu kumutu, wee, puu! Nafa. Echi, nechifa. Yee, nafa. Banai, katonda wewa. Echi saje chunga chitubo nyavu nyeza. Gwenu guwe sime kwete chikubo nyavu nyeza nganzi. Nzese uchafu kila no musulu mukamwa. Hei. Ato usikaji, chukusanyu sisa? Negwe ruda we simu. Ate ndi? Anti ofunye biyo kunimiza mama ne tata. Nga tuzeyu. Tiba kufuka mchayi mukamu. Boyo gede sebo? Kale, nae bali mkufuka mu. Ozi ogambye ekisajja kyakubye ebifaana. Ye kyankubye. Sada. Ekisajja tekibaamu olulogologo. Ate wamma. Kubanga ebifaana nibyange kiba kibyagazaki. Gwe nno dda mukwebuuza oba kiba kibyagazaki. Ky'oba omanyi oli muloge wajjo. Muloge? Nyatawunzi ndaba tekisoboka. Olw'ensonga nti ekyabinkubye essaawa zino ze mbuyaga esikaze engoye. Kiba kinandugirawo. Wamma. Ne teweeyibaala. Chinzo kulugiri ye magumeje cha genzi. Ngai wali akachika akakula akaba rogo. Eyo jichatu tebi fana nibyo. Ni uba chivituwale yu chivituwale yu. Atezi nti abafu, chafu deda. Buli wubu kambi wacho ujari. Buli wubu kambi wacho. Chiveko no chivake yu meyo ya mvunyu kati. Chiveko. Ni Sharif. Tutu dechimala, tuwani situsene tugenda. Nao, tuumule mu wachiri akasemba. Tuumu dechimala, tusituke tugende. Tunafua.
tutambuze okuva eri paka wano tetunalaba ku muti gwonna ogw'ebibala tugenda kukola tuyofuna ekyokulya nze kyendaba tuddeyo tuddeyo ewa eri mu buwambi gye twabadde bwe tusanga kiri ekisajja kyatutadde tugende tukibuuze oba kisobola otulagirirwa ddi omuti gy'ebibala tufune ekyokulya kuba jjukira kyo kimaze ebbanga ddene mu kibira kino eno kiyinza okuba nga kimanyi wegiri emiti Saddam ekyo kyoyagala tukole kiringa okudduka ku musezi ate n'omala n'okomawo n'omugamba sebo nsalira ku nnyama gy'obadde olya enjala ennuma tuba tugenda ddwe ennyikamu naye omuntu watuukira okutta munna mubeera ku kiduku lwaffe ffe baani nze ndaba baayagala tuyamba nga kyoyagala tukole kya busiru kale kiwulikika ng'ekyobusiru ne kya bugezi ng'owoogenda olaba nga tutuuseeyo kasita tuddayo singa sinjale nebadde nnuma nze mbadde sigala kuddayo naye oba gwe genda kati wekikulagirira owanule nango ndeetereko awo nze mba sigenda kuleetera kirabika gw'olabi kuli mukufu olubutola obulana lutakuzaako kati tuddeyo tugende osazeewo ki